Tabernacle of God International Ministries eya Mount Carmel ekutuusaako Prophet Elisha mu program yegwe ekyokuddamu mu mulembe guno. Twegatteko mu evening service yaffe ebeerawo okuva ku Monday paka ku Lwokutaano saa 11 ez'olweggulo paka ssaawa 3 ez'ekiro. Service mwe tugobera eddogo ebeerawo ku Lwakubiri okuva ku saa 12 ez'olweggulo paka ssaawa 4 ez'ekiro. Counseling yebeerawo buli Lwakusatu okuva ku makya ku saa 12 paka ku ssaawa 6 ez'emisana. Ate family deliverance ebeerawo ku Lwokutaano okuva ku saa 12 ez'olweggulo paka ssaawa 4 ez'ekiro. Ku Sunday tuba ne service emu ng'era ku Sunday okwo tubeeramu ne prophetic service okuva ku ssaawa 3 ez'okumakya paka ssaawa 8 ez'olweggulo. Bw'oba oyagala okusabirwa oyinza otukubirako ku nooti 77 nooti 331 256. Ate bw'alina ekyetaago ekitalinda oyinza otukubirako oba okuweereza ka WhatsApp ku nooti 7 nooti 8 219 927. Tabernacle of God International Ministries okutuukayo ova ku Masiro Road mita za 5 erugala mu Trading Center emabega wa Wisdom Primary School. Tukwebaziza Katonda omulamu omulungi obulamu bwaffe kitiibwa kyaffe bulamu bwaffe tukuwadde amatendo n'ekitiibwa tugamba osaanidde tugamba oli mulungi tugamba oli munene omutima gwaffe mukakamu obulamu bwaffe bukakamu nga tugamba gwe maanyi gaffe gwe bulamu bwaffe gwe mukwano gwaffe gwe ssanyu lyaffe gwe buyinza bwaffe gwe kwagala gwe mukwano abalanga bagenze osigala ng'oli mukama emikwano nga givuddewo osigala ng'oli Katonda obaddewo nga tewalaayamba olwanye n'osaasira leero lwakubi tuli mu maaso go nga tugamba osaanidde oli munene oli w'amaanyi wawangula era okyawangula okola era okyakola osaasira era okyasaasira otuyambye mukama obaddewo naffe neebuuza kino ekibuuzo singa toliiwo twandirazeewa nate bukedde nga tusibyewo nga tugamba weebale nonaku lwago tulaba olutambula obadde mukwano gwaffe obadde maanyi gaffe tukwebaza olwa Uganda tukwebaza olwa bannayuganda tukwebaza olw'ensi yonna tukwebaza olwa East Africa tukwebaza olwa okumye erigaba oyimiriza leka byonna ebibeerewo olaga ekitiibwa kyo olaga amaanyi go olaga entiisa yo nina kyemanye sitaani alina kyabadde ayaga kuyisa naye kimuremye tugamba lemereddwa Uganda yaffe tulaba mukama ekuumiddwa abantu bo obakuumye ensi yonna ogikuumye abali mawanga g'ebweru abali muno mu Uganda otuwadde ekisa otulaze omukwano otulaze amaanyi go yongera kweraga yongera kuwangula yongera kusaasira yongera kukola yongera kweraga mu linnya lya Yesu ebisibye yongera kugoba nabyo leka yongera kwerabe w'abalabe baffe yongera kwera mu rwanyi wabo abaturwanirira abaturwanisa mu linnya lya Yesu entiisa yo yongera kweraga amaanyi go yongera kweraga omwoyo go abeere munda muffe entiisa yo ekole munda muffe amafuta go akole munda muffe omwoyo wa Mukama abeere munda muffe omukono gwa Mukama gubere munda muffe ebitasoboka leko bisobole yongera kutwaga okwagalako kiki watwagalako kiki watuwoozako leka kituukirire mu linnya lya Yesu Kristo ngambe ekyo watwagalako leka kituukirire kyewamplaningira nampuliriza leka okimukolere mu linnya lya Yesu tusembeza ebisuubizo byo tusembeza omukono gwo kubeera naffe amaanyi go gabeere naffe tweyawudde ddala otwambaza amaanyi weebale Yesu ali omunaffe webale Yesu atuwanguza mu linnya lya Yesu amen kulayisinga ez'amanyi omwebaze ko woli musinze omwebaze mulage nti gwe mukwano gwange mugambe nti gwe maanyi gange mugambe gwe essanyu lyange mwebaze ko asaanidde amatendo asaanidde kwebazibwa mu linnya lya Yesu amen mukwano wange ampuliriza nate nkwaniriza mu service olwaleero akawungezi kana kalungi Mukama katuwadde kubeera mu maaso ge olwaleero lwakubiri ffe ng'abatabanako olwakubiri olunaku lwa kyoto olunaku lwa kyoto tubeera mu maaso ga Mukama olunaku lwonna kuva ssaawa 6 mpaka ssaawa 4 ez'ekiro tubeera mu kusaba n'okweyunga n'amaanyi ga Mukama abantu bangi basumuluddwa olunaku lw'ekyoto ky'olwaleero abantu balabye omukisa abantu bawangudde abantu bawangudde abalogo olunaku lwennyini
lwennyini lunaku lwe twoca amaanyi g'abarogo twoca abarogo tugoba eddogo so tuyimiridde maaso ga mukama nga tukiriza nti mukama olwaleero agenda kukola ekintu ekipya nate kusaba waayo endowooza zo waayo obulamu bwo waayo obulamu bwo olyoke oli eddoboozi lya mukama eby'omwoyo buli bw'otabiwa tayimu nawe tebikuwa tayimu buli bw'otabifaako nawe tebikufaako kati bw'oba ogamba tigenda kulya emmere y'omwoyo nogaa tigenda kuliza profit ali mu kwogera kakana wansi wuliriza receiving connecting weeyunge awo olyoke obeere mwanguzi mu linnya lya Yesu tukyali mu deliverance era tukyali mu kulwana n'amaanyi g'ekisikiza neebaza abantu mwena abankubiddeko olw'omulimu mukama gwabakoleddeko abali e Nairobi abatufolowinga mukama abapeera omukisa abali mu Amerika abali UK mwena mukubire nga mugamba mesigi mugiraba era bakwateko ddala mukama abongera amaanyi bannayuganda mikwano gyange mwena abatabanako abafuddeyo okufolowinga abaweereza ba mukama abapeera omukisa era nzikiza katonda omulamu eyampita agenda kweyongera kulaga ekisa agenda kulaga amaanyi kulaga omukwano kugamba kino ekigambo tanakuvaamu era takuvangamu naye okwagala kwe kkiriza kutuukirire Yesu bwe yali agenda ku musaalaba bayibuli egamba nti bwe yalengera omusaalaba n'alengera entiisa yaagwo nga bwe gwali bwe yagenda ku lusozi okusaba bwe yatuukayo bwe yafukamira alina ebigambo bye yagamba n'agamba ayi katonda singa bisoboka kino ekikompe kimpiteko naye ng'akyogera bw'atyo mukama n'amwongera amaanyi bwe yamwongera amaanyi muli emesegi gye yafulumya ogusembayo yagamba ayi katonda byonna bibe nga bw'oyagala tebibe nga bwenjagala naye bibeere nga bw'oyagala nyina kyenkuzimba oba nyina kyenkuwa nti obulamu bwo leka bubeere mukama nga bw'ayagala tebubeera nga bw'oyagala kubanga tobusobola mukama bw'agamba ti kale ganda olinga obulamu bwo tosobola n'akatono bwe kati naye bw'aganda olinga obulamu bwo agenda kukola nga bw'ayagala ate byonna byonna okomekereze ng'oli bulungi so wa obulamu bw'omukama yongera kumwewa yongera kumukkiriza manti by'oyitamu yabikoze ate yagenda kukola n'ebirala ali ku ludda lwo mulamu eri amagenda go mulamu eri embeera zo mulamu eri ebyoyitamu manyi ogenda kuwangula mu nnyali Yesu manyi abamwesiga tulina entuuka endungi abamwesiga tulina gye tulaga abamwesiga tulina olugendo olina gy'olaga kino kikugamba bw'obeera mulokole ate n'obeera mulamu weebaze mukama nti olina amakubo gonna olina emiryango gyonna buli wamu wonna wonna osobola kuyitawo era n'owangula n'olwekyo olwaleero njagadde kukusomesako nga tuli mu deliverance nga tuli mu kuwangulwa nga tuli mu kulwana n'abanabi ba sitaani n'abanabi b'obulimba n'emyoyo gy'abasamize n'ebyekika byonna nga tubirumbagana kino njagala kikusomesa njakwogera waggulu y'okwerabira waggulu y'okwerabira tulina stepu ez'enjawulo ze tuyitamu kufuna deliverance stepu esooka gabona kugamba nti kwe kwenenya buli kweyatula obulokozi n'osazaamu endagaano za sitaani n'ogamba nsazeewo okubeera mwana wa katonda intapita yogera nnyo n'ogamba nsazeewo okubeera mwana wa katonda ekiddako oba meaning oba olina w'ofulumye oba olina gy'ovudde oba olina gy'ogenze then ekyokubiri kwe kukkiriza kukirizako nti mukama ansumuludde mukama ali nange mukama andwaniridde mukama azijjewo n'okkiriza nti mukama ali wamu nange now bw'omala kuva kweyo level omaze okkiriza nti osumuluddwa omaze okkiriza nti olokose omaze okkiriza oli mwana wa mukama omaze okkiriza nti banabi b'obulimba tebakyanakolako buyinza banabi ba sitaani tebakyakwinako buyinza
buyinza no more having authority over you. ekiddako What comes next? olina twala levo You must take a level ey'okulongoosa endowooza of zo making right your thoughts. buli bwe tulokoka Whenever we get saved ne tuba tulobokozi and confess ne salvation tukkiriza mukama and believe in ne God tukkiriza yesu and believe in Christ ng'omulokozi as waffe our Savior, katonda atwala levo God takes a level ey'okutusumulula of delivering us. bw'ama atwala levo After ey'okutusumulula giving us a level of olina deliverance, naye kutwala levo ndala you must take another eno level. levo eyitibwa okwerabira It is called nga forgetting. kyekyo kituza kutuma okulongoosa endowooza It is zo what we call making right munzikirize your nga thoughts. sinagenda wala Allow me before some going. ekigambo kya mukama Let me read the word of God. ekiri mu ezekiel That is in Ezekiel essula 36 36, onyiriri olwa 25 verse 25. leka tusome Ezekiel essula 36:25. aha Era ndibamansirako amazzi amalungi era muli babalongoofu. otyo Ndibalongoosa mu mpitambi yammwe yonna ne mu bifaananyi byammwe byonna. yes Era ndibawa n'omutima omuggya ne nteeka omwoyo omuggya munda mu mmwe. Era ndiggya omutima ogw'ejjinja mu mubiri gwammwe ne mbawa omutima ogw'ennyama. weebale nnyo owulira kino ekigambo Listen to this word. katonda bw'atyo bw'agamba Thus says the Lord. bw'atyo bw'ayogera Thus he says, n'agamba nti era ndibamansirako amazzi amayonjo that I shall sprinkle on you clean water. wano ayogera ku mukyala n'omusajja He speaks unto a woman and a man ayise mu bintu bingi that has gone through a lot. nyina kyenjize mulamu bwe tuyitamu I've learned something in this life. tuyita mu bintu bingi We go through a lot of naye stuff. ebingi bye tuyitamu But the too many we go bibeera through bya kutukwata n'okutulemesa n'okutuza amabega is always of hindering us and taking us bimu bye back. tuyita ebirungi Some we call bye good, bitufuukira ebibi they become evil bye to us. tuyisa emikwano Those we call bye friends, batufuukidde abalabe they become bye enemies. tuyisa ebiwooma Those we call bye sweet bifuuse ebikaawa have become bitter. bye tuyise bagirlfriend Those we call girlfriends and be boyfriends bafuusa abalumya emitima are gyaffe the ones that have hurt our be hearts. tuyise abasajja ba katonda Those we call men of be God bafuusa abasajja ba are sitaani now men of the Now, devil. mu bulamu buno Now in this life, olina woyise nyina you gyepise pass buli muntu somewhere yenna and pass somewhere. naye buli bwoza maaso mabega But when you take back your wesanga eyes, olina bye you wagwamu will discover that you fell in certain byotandibuddemu nga traps bye bye tuyita byoyitamu nga bizibu which are not easy. nga bikosa bulamu They just hurt nga life. bita bulamu They kill life. bangi mumwe bwolowooza wonyise Many think of where you osanga nga pass. wayita mu ntaana Maybe you pass through graveyards. osanga wandibadde wafa You would have been dead by now. osanga wandibadde You would wagwawo have been finished by now. obulamu bwe tuyitamu The life we go through buba buzibu is always kati buno difficult. obulamu Now this life, bulekawo kituta ekko it brings what we call that on teri us. kye wayitamu There's nothing you went through ekitakwinako obuyinza that hasn't authority ebintu bingi over bye you. tuyitamu Many of the things you go through, birina obulamu they olwaleero bear your life today. ebintu bingi bye wayitamu Many things you went through, nga bw'obijjukira as you remember them, n'obiwoozako And you think of bikyali ku bulamu bwo they are still upon era your life. weebiri And they are there. bikutwala weebiri They are there. kati bino ebintu Now these, buli bwe tutambula nabyo Whenever we move with them, bifuuka bukyafu ku bulamu they bwaffe become that unto our life. bifuuka they kiziiza become a bifuuka hindrance. kisiraani They become a kye tuyita misfortune. ekikolimu ky'olwaleero What we call a curse of today. ekikolimu A ky'olwaleero curse of today. kitegeeza ekyo ky'oyiseemu It means that which ne you've gone through, kifuuka ekiwunya ku bulamu bwo and it becomes something tulina stingy unto your emigugu gye life. twetise We have burdens to tulina carry. ebintu ebyatwambala We have things that tulina adorn us. emigugu We egitusibye have ropes tied. naye byonna But all in all, bivudde mu lugendo lwe tuyisemu they mabega are all out of the gye journeys we've gone tuvudde through. mabega wabadde wazibu It has not been easy where we tuseerera come from. tuggwa eno We n'eno go through slippery ensi ground. etutwala we The tutayagala world leads us to where abala we don't netutwala we want. tutasuubira We go in life we don't expect. obutamanya n'okutegeera bitambula naffe Ignorance moves with us. obutamanya n'obutategeera Ignorance biri mu bulamu bwaffe is in our life. bitusuulasuula It just throws naye us nina away. kye nazuula But I discovered ng'ofuna omukisa gw'okutegeera When you katonda receive a blessing of understanding n'otegeera God, katonda and you ow'amazima understand it through eyatonda God, eggulu n'ensi that created n'omwesiga heaven and earth and you trust ye Him, yekka alina amaanyi He's the only one with power agasobola kumenyawo likodi that can break away the y'ebyo record by'olinnyewo of what you buli bye stepped in. walinnyamu byonna Whatever you stepped in, byakukwatako it was upon bwe you. wayenda When you obwenzi fornicated, bwakufunako akakwate bwe fornication became wabba part of obubi you. bwakukwatako akakwate When you stole, bwe that became walimba part of you. by'otategeera When you lied, wagende wanabi wa sitaani you went to the prophet yakufunako of the devil. ekitundu He
wagenda wana byobulimba nakwata kwa ekitundu wagenda kumusamize nakwata kwa ekitundu na ogenda kwesanga omuntu ng'azitowa omuntu ng'alina ebizito bingi yeetisse ebintu bingi akwatiddwa n'ebintu bingi omwami yakukosa naye yakusigalamu omwana gwe wazaala yakola ekibi nakyo ne kikukosa weetooloddwa n'ebintu bingi bino ebintu bikufukidde mugugu okukuziiza kugenda gy'olaga olugendo lwo lwakwatibwa tokyatambula eyali atambula ku sipiidi kati ebintu byazitowa ebintu byagitowa abatakwagala mujjo ne yeeyongerawo ebintu byajja n'ebijjula obulamu bwo nebijjula omutima gwo n'ebikuleetereko nga tokyasobola kutambula wenjogera oliko ebintu bingi naye kanjogera omugaso ogw'okwesiga Mukama omugaso gw'okusaba omugaso gw'okunoonya Katonda buli bwe twesiga Mukama buli bwe tumukkiriza ne tusalawo kumwewa yeye kaafuna amaanyi agasobola kutuggyako ebyo bye twalinnyamu n'ebyo twayitamu kyava yeye kayogera Katonda mwene ayogera Ezekieri ng'ayogera eri obulamu bwaffe ayitiddemu nabbi Ezekieri n'ayogera eri ensi yonna n'agamba bw'ati eri abo bakkiriza eri abajja gye ndi eri abo bakyuse eri abo bampise bw'atyo bw'agambye ndikumansira ku amazzi amayonjo era olibeera muyonjo ddala ekino nkikuwa omukwano gwange Katonda yekka alina amazzi amayonjo epitambi y'abanabi b'obulimba gy'oyiseemu ebadde ekuwunyako ebadde yakwambala byebino ebisajja ebikukozesa byebino egikulumba byebino ebimenya relationship gyoyingiramu byebino ebimenya obufumbo byebino ebimenya emirimu gyo byebino ebyakobaza ebisiraani byebino oliko ekintuntu ekiyitibwa empitambi owunyira buli akusemberera teri ayega kusemberera teri yakwagala teri yakufaako teri yakuwa n'akusuubiza takuwa ogenda mu interview abalala ne bafuna gwe n'olekebwawo ogenda mu kibuga okola bizinesi abalala we bafunira gwe tofuna waliwo ekikyamu waliwo ekyakolebwa waliwo ekyazimbibwa ekyo kintu kyonna kivuddemu ne kivaamu erinnya eyitibwamu epitambi tokyali muntu tokyali nomo omukizo tegukyatambula obulamu bwo tebukyaliwo nyina kye nalaba singa toliko buzibu ensi yandibadde ekunoonya kubanga tolina gwofaanana naye bwe tolina gwoli naye Mukama buli muntu kuba talina amagezi buli muntu yamu special thing olina ekintu ekiri special abalala kye batalina olina ekyenjawulo omulala kyatalina wajja mu nsi y'abalamu olina kiwajja kufiitinga olina kyolina kujuza olina kyolina kumaliriza naye omulabe yakwata ekyomuwendo n'akigattako ekitali kya muwendo yakwata ekyomuwendo n'akigattako ekitagasa naye bw'atyo ng'asuubiza Mukama wange Katonda omulamu owa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ate nga Katonda wange agambye agenda kumasirako amazzi amayonjo ndengedde abantu bangi Mukama bayambudde ebyambalo ebikyafu n'amabazi ebyambalo ebipya n'aleero ayogera bw'ati akumansirako amazzi amayonjo oliba muyonjo ddala epitambi yonna oligivaamu alikulongoosa era olitukula ddala naawe kino kyogerwa oti buli bw'omala kwatula obulokozi buli bw'omala okukkiriza Mukama Katonda atwala step ey'okulongoosa okulongoosa okukwambula okukuggyako okwambula ekibi kyo okwambula endagaano yo okwambula ebyo by'oyiseemu olunyiri gwa buli mukaka lugambye nti ndikuggyamu omutima omugumu ng'ejjinja ogwo gwe mutima ogutakkiriza gwe mutima gw'ebizibu gwe mutima ogulowooza ebikadde ogulowooza ebitaliiwo alikuggyamu ogwo omutima
na buli bw'okkiriza mukama Now when you believe God, katonda kino akikola mangu mangu God does this immediately. ekisooka akunaaza First of all, He cleanses akutteko you. ebitambi byonna He takes away all the filthiness. ebyakwegattako All the endagaano that ziwasayininga when ebintu they bye wakola whatever ebyo they did, birina kuvaako that must Na leave you. bwe bimala Now, kuvaako after it wattako leaves you, siteepu endala there comes another okuggyako gw'omutima gwonna Taking away that heart ogulima ebibi that has omutima evilness, ogutawulira a heart that does not ogutakkiriza listen, that does not believe. okuvaamu You na must bwe leave. gumala Now, kuvaamu after leaving you, waliwo ekintu kinene omwana w'omuntu ky'alina there is a great thing the Son of Man has. ekintu gwe ky'oteeyambudde That what you've not taken away from you, kizibu nnyo okuvaako it is very difficult for it to leave ekintu you. ky'oteefulumizaako What you don't take from yourself. yenna kye nayize Now I've learned something mu bulamu bwaffe in our lives. ekintu kinene It is so- ekifuga omuntu the greatest thing that ate nga rules man. kikwagana n'omwoyo And it is kyetuyita spiritual also. endowooza It is what you call thoughts. endowooza zaffe Our thoughts. kye kintu kyokka Of mine. ekicommunicatinga n'omwoyo It is the only thing that communicates with the endowooza yo by the spirit. way kintu kikulu nnyo Your mind is something so special. emirundi mingi kigambe kyenda ku 10 90% ebintu by'olowoozako the bijja things you think of come. teri akola ky'atalowoozeza None does what they've not thought teri of. ayingirawo ky'atalowoozeza None goes or starts what they've not emirundi thought mingi of. teri aloota ky'atalowoozeza None dreams what they've not thought of. ebintu bingi kujja gye tuli Many things to come to us byoyiseemu The byaleetebwa things n'endowooza zo were brought by your thoughts. by'olimu leero The things you bw'otyo eat, bw'olowooza thus you ate have ne it. gy'ogenda And where you're bw'otyo going to. bw'otyo bw'olowooza Thus you think. endowooza zaffe ye magneeti esika ebiri ebijja gye tuli Our thought is the magnet that attracts things to come to us. ebirabika n'ebitalabika What is seen and what kubanga is unseen. omwoyo gwaffe Because our spirit ye yekka omwoyo yakommunikatinga n'endowooza zaffe is the only one that communicates with our kyova mind. olaba osobola kulowooza ky'otalaba That is why you can think of what osobola you don't see. kusika ky'otalaba You can attract n'owulira what nga you see. kyambadde omubiri And you gwo feel it is osobola adorned with you. kufiiringa You can feel. teri gyafiiringa None ky'atalowoozezaako feels what they've not thought of. ekigambo kufiiringa The word feeling, kyekintu kukyewuliramu it is feeling n'owulira something. nga kikuyingiddemu And you feel it is naye in you. kijja kitya But how does it kisookera come? mu ndowooza zange It first comes Now, through my mind. sitaani yakiraba Now the devil kyolokose discovered that you are saved. n'akirabira kyolokose And he discovered era you're ne saved. katonda n'akunaaza And kwempitambiro God also cleansed all era the filthiness from n'akwambula you. endagaano zonna And undress you from all naye conflict. waliwo sitaani we yakwata But there is where the devil wenjaga is. kukula ekyama I want to eribala give you a ky'olwaleero secret today. nti sitaani yakwata sedi y'endowooza The devil got one side of your mind. sitaani The ye devil- yaraba watagenda kusobola He saw that you will not mugaala manage, wadduka tokyaliyo that you are no more there. in sin. ne mu bwenzi wavaayo Even in fornication, ebibi wabivaamu you left naye sin. kati yakuteegera abantu wamu Now he just yagamba went- nti endowooza y'omuntu ono said that the thought of ge his mind maanyi aganaaleetanga ebintu is the power kati that will bring kankwatire awo everything. Now let me help you. abantu bangi balokose Many people are naye saved. abantu bangi tebakyusiza But ndowooza many people have not changed thoughts. abantu bangi beenenyeza Many people have repented. abantu bangi bazze mu makanisa Many people have come to church. abantu bangi bazze mu ofiisi Many people have come to office. abantu bangi basikanye nabbi Many people have met with. naye nga bwaze bwalowooza But as they bwatyo come, bwasigala that's the kyobulaba continue. osobola kulaba omuntu ng'ali mu kusaba That is why you can see man in n'endimi prayer. n'azoogera And even speak in tongues. mwatu n'olaba ng'ajudde omwoyo You see them filled with naye the Spirit. bw'omusembera kwogera But when you naye get close to speak to them, n'osanga y'oli you discover they are the y'oli omubi With the y'oli evil. omwonoonyi They are the still y'oli the omukyamu sinner. They are still the abantu evil bangi bali mu bulamu Many people in life, kyali ky'omulabako kati what you see upon kyali them musi today, kyalowooza it is not what they think. abantu balemereddwa People have failed okukyusa endowooza to change mind. remiterio buli gwotakyusa Kabula, endowooza whenever you don't change mind, ogenda kubeera on and off you will be on and off. ogenda tebale ekyolize You'll be set free today and tomorrow ogenda you'll be wambibwa ekyolize You'll be kubanga content. endowooza zo Because your tomanyi thoughts, kuzikontrolinga you don't know how to obadde control okimanyi nti osobola kontrolinga endowooza Did you know zo you can control your thoughts? osobola kontrolinga obulamu You can control your leka mind. tusome isaaya 43 Let us read onyeri gwa Isaiah 18 43:18. uwulire mukama kyayogera And eri hear obulamu what God bwaffe says unto our lives. agambe atya How does he say? yangwako omusomi waffe mukama kompeera omukisa isaaya 43 webale olunyiriri 18 wagamba watya agambye bw'ati haleluya temujjukira ebyasooka okubaawo so temulowooza bigambo bya dda laba ndikola ekigambo ekijja kaakano kirirabika
temuli kimanya naye okomawo mukwano wange ampuliriza My friend, listen. wano bayibuli eyogera bw'ati The Bible says this. mukama ayogera eriyo yamaze kusumuluddwa God speaks to one that is already eriyo delivered. yamaze kulokoka He speaks unto one that is eriyo saved, yamaze kkiriza and one that is believed, eriyo yanoonyeza mukama and one that has sought God, eriyo yavuddeko empitambi and one that has eriyo business yavuddemu has left omutima omubi and one that has no evil ekiddako heart. Next, mukama agamba naawe paati yo God says that your weerabire byonna ebiyiseewo forget the past. ebintu ebikadde biveeko Let go of the old. ebintu ebiyiseewo biveeko Leave alone the past. bifo nga tonatuuka ku levo y'ebintu ebipya Before you reach the level of the new thing, kubanga mukama agambye weerabire 'Cause God byonna says ebiyiseewo forget the past. n'okubyoga tobyogerako don't even speak of it. kubanga laba For see, njaga kukola ekintu I ekipya want to do something. tulina levo We y'okusumuluddwa have a level of deliverance. tulina levo y'okwerabira We have a level of tulina levo forgiveness. y'okola ebintu And we ebipya have a level of seeing nga things. tonnaba kuva nga tonnaba kwatula bulokozi Before you confess salvation, tosobola kukola kintu you kipya can't see anything. ate nga tulaba kwerabira And before you forget, tulaba ekintu you kipya never see anything. obulamu bwo Now your life bulina kuteekinga levo must take a level ey'okwerabira ebintu byonna ebitakugasa of forgetting everything that is not ey'okwerabira good. ebintu ebikadde Of forgetting the bayibuli past and egambye God. weerabira ebintu The Bible ebikadde says forget the old. weerabira ebintu n'okuweza I don't tobirowoozako even consider kubanga them. mukama nakyaga kukola For God wants to do buli something. mukkiriza yenna When buli believer, musabyi yenna anyone that is buli blessed, anoonya mukama whoever yenna seeks God, mukama yamusuubiza God ekirungi promised something. yamusuubiza He ebyomuweero promised yamusuubiza precious eggulu He promised yamusuubiza everything. obulamu obulungi mu seno promised y'abalamu good life naye to nga them. tunayingira mu kanani But before you olina Canaan, kwerabira you must ekyokulabirawo The isirayiri example of baagibwa misiri They were taken from mukama yakola ebyamagero bingi God did many okumambula empitambi yonna Overcome all the eyowa evilness faraawo of Pharaoh. ekisuwalo n'akajoogo The shame byonna and yali the abibambudde He overcame n'alyoka them. abatwala Then he took naye them. bano abasajja But these men, beerabira kuyingira they mu levo forgot what ey'okwerabira of forgetting. bayibuli egamba bwe batuuka ku nyanja The Bible says, emyufu having reached bajjukira the misiri They- bwe batuuka mu ddungu We reached bajjukira the misiri Remember bwe Egypt. batuuka bwe balwaga enjala bwe yabalumanga Whenever famine bajjukira would get misiri them, they would remember Egypt. embeera bwe yatabukanga Whenever the situation bajjukira wasn't, misiri they ekyo remember Egypt. kyabaleetera That made obutatuuka mangu gye balaga not to reach waliwo to ekigenda their kuyisa mu destination. kubo There's kwe something kuba that is tosobodde taking kwerabira ebintu by'oyiseemu that will fade you, not forgetting the things you've gone through. olina w'otagenda kuyingira You will not enter certain places. abantu mangi olwaleero nga bwenjoya ku deliverance Today when I speak of deliverance, basibiddwa ne baboyfriend baabo they are bound by their boyfriend ab'emyaka 5 mabega of 5 years back, basibiddwa ne bagirlfriend baabo bind by girlfriend ab'emyaka 10 mabega of 10 years bwe back. buli bw'olaba omwami wo Whenever you see your husband, osooka omugeraageranya ne boyfriend w'emyaka 10 mabega compare him to w'emyaka the 5 boyfriends mabega of 5 years w'emyaka and 10 2 years mabega back. bw'olaba mukyalawo When you see your wife, opimaapimamu you just weigh ne girlfriend g'olina eyo mabega and compare to the Now, girlfriend you mukwano had. ampuliriza Now, ebyo bikuleetera okuba tosobola kwagala omwami wo That brings mu ngeri you entuufu not to love your husband in bikuleetera a true way. okuba tosobola kwagala mukyala wo mu ngeri brings you entuufu not to love kubanga your wife in a ogatta true way. emyoyo 'Cause you just omwoyo gw'olwo mix oguyita souls. The soul of the other and you n'obigatta bring wamu it and join obigatta together wamu with this ne one. bifuuka ekintu kitategerekeka Now, when you kyobulaba join them, abantu they bangi bali mu become something bufumbo bad. Now, many tebakyeyagala parents, they don't love tebanyumirwa themselves. They don't enjoy. kubanga baagaana kwerabira ebintu ebiwedde because they fail to forget the past. ng'onaatuuka wala If you have to go ng'onaagenda wala If you have to go olina kwerabira ebintu You ebikulumivu must forget the things that abantu are hard. bangi ebirooto byamwe tebirikyuka Your thoughts will never change. ojja sigala ng'oloota bubi oloote bubi continue oloote dreaming bubi evil. paka eva lwaki Why? kubanga endowooza zagana kukyuka Because your thoughts are fail to change. obulamu bubeera ku mulogo eyakuloga Your life is 12 always about the social that bubeera makes ku you. jjajjawo It is about your nyina grandfather. kyenjize I've learned something. n'abantu balindooza bwekyo bwe bali And that's buli when agenda people kwebaka yenna Whoever goes to sleep afuna akadde k'okulowooza receives a time of thinking. akukadde mukama akakuwa God gives you that nti time oseetinge mayindi for you to set yawe the mind oyaga kutunula of where you because want to omubiri buli bwe guwumula Because whenever the flesh omwoyo moves, gwo gutambula the spirit omwoyo moves. tayimirira The spirit does kyobulaba not stand. omubiri Now that's gugoba how the flesh mubiri chases the omubiri flesh. gugoba omwoyo The spirit buli chases kaseera the bwe weebaka spirit. Whenever you omwoyo sleep, asigala ng'atambula the spirit kyobulaba continues emirundi to move. mingi That's why ojja many kwesanga oloose You discover emirundi mingi oloota You dream. n'osanga either oli mu byobaddemu You either oba dream oli mu stuff mu bintu bye walimu edda All things you have oba oli in mu the bintu bye past. wasibwawo nabyo mu mwoyo Or you have- oba mu kimu oli mu bintu by'otamanya Or you ebirungi have things you by'otalabangako don't know and you've osobola kuba nga never tovuganga motoka You might ne never nga oli mu live in a car, kugivuga but you osobola never tuyingiranga mu build nyumba You tugizimbangako never build nolaba a nga oli mu house, kuzimba but you say osobola so tuvuga nga ploti building one. nolaba nga You never ogiguze build but a let me tell you plot and you endowooza build a zaffe I thought- ze ziwa enkola omwoyo Are the ones that give omwoyo up gwe woyaga gutumuza
omwoyo gwo Your spirit. woyaga gutunuza Where you want it to awe direct you. gugenda It is why it goes. gwogusindika Why you direct endowooza mukulembeze Thoughts is the bwogamba leader. nti endowooza yange When he said leka ngitunuze ew'omulabe wange Let me face it to era my enemy. egendagendayo Indeed, era it shall go esuleyo back and omwoyo sit gwagenda back. kubeerayo Your spirit will asuleyo live back and sit abonaabone back and akabe suffer amaziga and cry. bwogamba nti endowooza When yange you say my kangiteke ku ex-boyfriend Let me put it to the ex-boyfriend. egendagendayo It shall go otaddeyo back. omwoyo gwo And you- gugenda kubeerayo Your eyo spirit will go there. mpaka Until onaagugjayo forever. You take ogamba it nti away. omwoyo gwange You say my kanguteekewo omusabize gundi Let me put nayo this n'omusabize scripture so. ate emirundi mingi And olowooza si kubanga nti olowooza mu bulungi You don't think because olowooza nga you think- bamu balowooza You think- ng'olowooza okwejusa You think of nga regret weejusa as ogamba regret. munange You say, singa "Now, namanya I wish I munange knew. singa Now, nakola kino I wish I did munange this. Now, kati n'olyoka weebaka oli munange Now you see- banange You are natomera banange now nagwa banange I made nakola a ntya mistake. banange I did this. singa sitagenda wanabi wabulimba I wish I never nosanga went there. ogenzi wanabi wabulimba You find you go to nojukira to byakukola prophets. byakukolera byonna nofuna obukyayi You do everything, omutima then you negujjula ebyo receive byonna hatred. nosanga oli eyo Then you find yourself notasaba there. nasaala You ebisazaamu don't even pray nosirika of ojasi consolation. You just nobeeraawo sit naye and manya nti stay there. omwoyo gwo That know oguzaayo yourself. Taking back, buli you're kintu taking kyonna back your kyolowooza spirit. omwoyo gwo guddayo Whatever ate you think of, kino your spirit goes kikusomesa back. kino I teach you this. wakiri gwandizeeyo That at least you would have gone back. gwandizeeyo nga gugenze ng'omulwanyi Going back as a fighter. naye guddeyo ng'omuwambe But it goes back as a captive. mu mwoyo sobola kutambula nga ndi mulwanyi In spirit I can ate move as sobola a kutambula warrior. nga ndi munafu And I can move as if I'm weak. sobola kutambula nga ndi muwambe I can move kati as a ekintu captive. kyonna kyolowooza Now anything you think of. n'okirowooleza mu nnaku ne mu kugwamu And you amaanyi think within the soul of ekyofu discouragement. weetwala ng'oli musibe Now you're taking yourself naye captive. ekintu kyonna kyolowoozaako But ogamba anything you kino think of. lunakiwangulwa And say I era overcame tekina maanyi this, and has the power. okirumbye You've mu attacked it, buwanguzi and you've overcome it. now abantu bangi muli basibe Many people are still abantu captive. bakibula mu birooto byammwe Many people in your dreams buli kyolaba kyonna Whatever you see kiba kikukuba is always oba beating. olyawo nolaba omusambwa gwe wammwe nga gukulumye ne As you gukukuba are there, you see the oba olyawo gospel family omusota attacking. gw'ekika You see nga the gwe serpent of the gukugoba family oba testing. olyawo nolaba emmese nga You see yekugoba the rats oba chasing. olaba kapa As you yekugoba there, you see buli cats kaseera chasing. osigala ng'odduka Every time era you go in ng'otidde running. ogenda va mu kirooto ng'owawamuko As you otidde live the dream, problemu eruddewa there was a problem. embeera yo yasigala mu busibe Your endowooza situations zo continued in captivity. zasigala mu Your busibe situations continued in captivity. zasigala mu They kukaaba continued in tears. alowooza bubi Whoever thinks evil talifuna essubi ly'obulamu will never receive hope. bw'oba okyali mu busibe bw'endowooza As long as you're still in ojja sigala captivity, ng'oli of mu bad mbeera thoughts, eyo you'll continue in that situation. obunabbi obwayogerwa ku gwe The prophecy toli was buwa taken. time You will kyobulaba never give abantu time. bangi bajja mu kanisa That is why many people oli come to n'afuna deliverance emirundi 10 One receives buli deliverance bw'ajja 10 mu times. saavisi Whenever they come in service, deliverance it emukute is deliverance. biri bimutute They take- main time Every lwaki tofuna total deliverance Why don't you receive kubanga total deliverance? endowooza zo Because your oba thoughts, bakava mu kanisa as soon as you notagamba come- banange olaba you say now you see, kirabika bigenda kumawa maybe things are going to come back. oba nakola ki mukama What did I do to you, oba God? kiki kyenakola What did I do, oba God? nazza musangwa ki What did I do, oba God? kiki kyenakola What did I ne do? weesiga bannange leka nga mukwano wange Let me tell you, my lekeraawo endowooza z'okwejusa buli kaseera Stop having thoughts of regret every time. lekeraawo kuza ebirowoozo byo mu bite bitakuyamba Stop taking back your flashback to things nze you've suubira that don't olina help bingi you. ebyokukozako mu future I think you have a lot of things to think of in the future. mu kusaba kwaffe In our prayers, tulina essala y'olutalo we have a prayer of olowooze warfare. ng'ekintu kibi Always think of that Bw'okirumbagana. evil thing and attack it. ate tugeza nolowooza ekintu kibi I never think of nga anything evil kikujjidde that has n'otakisazaamu come to you and you don't buli cancel it. ekikujjidde Whatever comes kyonatesooka kuba olyawo nga wali situation eyingiddewo When the nolaba nga situation yeefaananyiriza ne gye wayitamu And you see nga this as if of it course is one ngenda person. kuzza mabega naye bwe kyokola But what you sazaamu mangu mangu Cancel it. sazaamu mangu mangu Cancel it kubanga immediately. omulaba akulumbye Because the enemy ali mu has kuyita attacked. He's because coming. sitaani yekyakola Because that is oba the abanabi devil. b'obulimba Or the oba abanabi ba prophet. sitaani Or the prophet. oba abasamize Or the oba prophet. wagendayo Or if you oba went there. tato yagendayo Whether your father bo kye went there. bakola What they do? batto ne bakuyita They sit and call you. ne bagamba awo tugambe bayita godfrey Whether they call God. godfrey yabimanyi ebyabasamizi yere yabivaamu naye kati kyabi naye godfrey ye yabirimu yabinyumiza byonna era ajja kuba nga mbyogera godfrey ye abimanyi kati bamuyitanga Now they used to call- basobola kumuyita They can call you. basobola kubeera agamba They can say, godfrey kati
yalokoka Now Godfrey ali mu mwoyo is in naye spirit. tumwetaaga But we need him. kati bagenda bali ne bakwata erinnya Now lye they go and ne behold your name baliyita and call kati it. gwe baliyita bye bati Now as they call it, Godfrey waali Where Godfrey agenda kuwulira nga alowooza ku musamizi oli gwe He will think yagendako of the witch oba doctor gwe he went to, baamutwalako or where they went kati to ono property. omusamize now this witch doctor, ono omusamize This witch gwe doctor. okumuwangula overcome him, okumuwangulwa To overcome. kwe kuwa ekirowoozo nga kikujjidde Is to have naye that- ono omusamize wali lwakinagendayo why did I went to oba why did I go to lwakinaliyo this witch doctor? oba bino bye byali biki Oh, this naye what banange is bano this? tebali beewuunyisa Now, this what is kuleetamu ekirowoozo bimu ng'ebyokusaaga He brings a ebirala thought ng'ebya bulijjo as if it naye is nga ordinary. ayaga kusika But he wants kati to gwe pull you. bw'okiwulira gwe mukono Now, when you gwange hear- ampulira ng'oli eyo You nga listen. wali ogenzeyo If you've ever n'oba gone olyawo ng'otudde weka and you hear you ekyo alone. tekikugira And the thought nga comes- kyamusamize when it is nga about you, okumulowoozako when you think oba of it, lwakinagendayo where oba nga one day weejusa will go there, oba you regret it. ebyakukola Or you n'owulira did ofunye something, obusungu and you feel n'otwala like budde you buwanvu you take n'oba out olyawo your friend, olowooza as ku ex-boyfriend you dream n'oba of ex-boyfriend, olyawo olowooza and ku gundi you dream n'oba of olyawo ebyo bwe bikujira when it comes to you, kwata ejambiya mu mwoyo Get a spiritual ogambe partner nsazaamu and say, I cancel buli ebirina erinnya lyange whatever calls my name, I nsazaamu cancel buli ebirumu by'amagenda gange whatever is holding nsazaamu my destiny, I cancel. osazzemu olumbe Cancel kubanga that ekirowoozo ekyo Because waliwo that abakireese Some kati have got it. sitaani talikolezesa Now, kira kyonna that devil will agereko never si do- ndowooza zo will never use anything, obulamu but bwo he'll use bwerabire Your life- kyava mukama agambye nga munalaba That is why ebirungi God says, when mulina you see the kwerabira things, you have to werabire ebintu forget. by'oyiseemu forget, weeyigize kwekulamu amagwa teach yourself to omutwe hold gugujjudde yourself. abalabe nga 10 Your buli enemy- buli omu era your enemy is omujjukira full of 10 waliwo eyanga enemies. amusumanja nyina This one that n'akatabo told me, go abalabe back. nga olina bawandiika I wrote for my weeyonoona enemies. bweyonoonyi You are just finding obulabe yourself. bw'omulabe bukyakulina abantu bangi temunaba kusumululwa Many paranoid mukyali believers. basibe You are still kubanga endowooza zammwe Because zaagana you kwerabira fail to nze forget. nyina kyenyina mutima I have gwange something in my heart. ndi muntu eyeerabira mangu I'm one that forgets. nze newonkula bubi n'onkula bubi When otya you do evil to me, n'ogenda wiiki bbiri n'okomawo and you go after 2 weeks ebyo and mba come back, sikyabijjukira I no more naye remember baza that. mukama kama yampa I thank God that gave me a woman tetujjukira ebintu that biwedde we don't forget, atukoze bubi remember the sin. tulumwawo Whoever's done evil ne to tunoonya us, ansa we just ne forget about them and tulivaako look for an answer. bw'alikomawo When they come tulimusaasira back, we shall forgive. naye tetugenda kumuyingiza mu byaffe But we shall naye not join them tulimusaasira first, era but we alibeera shall forgive. alibeera tusobola kumuyamba We can tusobola help kuwagana them. naye We can work together with them. opulira bulungi mukama apulira bulungi My friend, listen. kikugwanidde It is okubeera little mu bulamu to be in life obwerabira of forgetting. weerabire Forget ebintu ebiwedde the past. tobisaako na mwoyo Don't even lay heart there. tobikozesa Don't even use them. tobireeta Don't even bring them. emikwano abakola bubi baveeko The friends that did bad things, weeyigize forget about them. kusangulwa Teach yourself to bereke just- kugyosangulako Just rub some stuff out of you now and erase them. okuwangula byonna ebyo Overcoming all that. obulamu bwo Your life. leka obulowooze ku bintu bipya May you think of something. mukama agambye raba ngenda kukola ekintu God said, ekipya see, I'll do era bwe something kiko new. temukimanya And you will consider it and temukirengera not. You will see it. muganda wange mwanyinaze My friend, ebintu biveeko let go of that. towa budde endowooza Don't give thought nga time tebikuyamba that don't. endowooza tuziyinge leka kutabula endowooza zo Stop confusing longoosa thought. omutwe gwo Make right your head. lowooza ku pulaanizi zo Think of your plans. lowooza ku bulamu bwo Think of your life. lowooza ku bulungi bwo Think of your good. kino nakyo kikugatako This tolowooza ku bintu tolowooza ku kibi ky'olina Don't think of that evil thing you all tokiwa sin you have. time Don't give wabula it time. lowooza engeri gy'osobola kwefuulamu omuntu omulungi But ate nga think mulamu of the ate way nga you can w'amaanyi make yourself good and powerful. ansa z'obulamu bwenyingi gwazirina You, the one that has the answers of your mukama life. bw'atusumulula As God is mukama delivering us, bw'atufula baddembe as God is making us free, ekiddako tuyingira mu levo ey'okukozesa kye tulina kufuuka abantu balala mu nsi eno next we y'abalamu go to a level of using Now, what we have. owenga this nnyo world. future y'obudde Now always give your era future ogiwe time endowooza zo and give it to your thoughts. okyawe nnyo eri ogobere wala Hate and chase ebintu away byonna bye wavaamu nga byakubya all omutima things of the past. ebyaka by'amaziga bive Those that made you cry, forget. lekerawo okujjukiza bbaawo ensobi zakukola Stop mu myaka reminding 10 your mabega husband things he did to you, all the bbaawo mistakes he did to kasita alwawo n'alwawo mu katale n'alwawo you. If your husband takes long, mesagi n'etandikirawo then the message starts. owange ozeema ate Now you've started. ate kiri kye wakola 2010 What you did tokijjukira ate 2010, you okizeemu remember. Now you've repeated. n'olyoka omulangira nga bwe yali mwenzi nga bwe yali So mubbi you nga bwe yali ki nga bwe start yazaala reminding him n'olyoka of omulanga how nti he was ebyo byonna an adulterer. by'omugamba omusiba nawe All wesiba that you are telling mwenna him, muli awo binding yourself kyova olaba to him. mujja kikozesa nga temukyali That is why you basanyufu find mujja kubeera nga yourself temukyagenda not mu happy maaso again. because musika emyoyo gy'ebintu ebyago Because you nebijja attract spirits of longing. nyina kyenjize I've learned something. ebintu bigi tebifa Many things don't die. ebintu gye bisigalawo Many things continue. omwoyo gutereka The spirit keeps. omwoyo tegusuula The spirit does not
throw. omwoyo kiringa bwekwata ekintu It is like I hold something ku Facebook and I put it on nze ndifa Facebook. nekyo kirisigala Me, I will die, but it will continue there. buli kyokola kyonna bwekiteeka ku media Whatever you do, kijja kusigalawo when you put it on ekifaananyi media, kyo you know that it will bw'omwoyo continue. gwakola nti buli kyokola kyonna Whatever you do, by'oyitamu byonna whatever you go through, bwe biba birungi mukama if it is bitereka good, God. bwe biba bibi If sitaana it is bitereka bad, God. sitaana The devil atereka keeps them. bibi byonna The devil keeps all the bad abeera mu things. loopi He's always there. abeera mu loopi He's always, aloopa he is always accusing. kyovulaba okubikulugwa essula 12 That is why Revelation 12, bayibuli egamba bw'ati the Bible says, nti abali mu nsi that those in the world mukaabe cry, mukungubage And kubanga cry. omulabe because the enemy azze n'obusungu has bungi come with naye other abali things. mu ggulu But those in mutendereze mwebaze praise and thank kubanga omuloopi gwa buli lunaku for awanguddwa the accuser era has been overcome asuuliddwa mu kinnya and is wansi thrown in afuuliddwa hell. magombe Is thrown nti to hell. sitaani ye atereka akabiiko The konna devil keeps nti every akomewo evil thing of you. akakujjukize atujjukira Remind ekintu you. nakyolowooza Remember everything you think of. kyeteeka mu maaso ga mukama bwekiti Just lays itself in the presence of God. ekisome okyegirize Read nti and teach gy'oli mu yourself kulowooza that what you are thinking of, mukama biri mu maaso ga mukama it is in the presence of God. because mukama ali ku ndowooza zo Because God is with your thoughts. zakozesa It is what he uses okukola ebyomugaso to do the zakozesa beneficial. He uses okubuulira enjiri to preach the gospel. zakozesa He uses okusumulwa abantu to deliver people. zakozesa He uses okugagawaza to zakozesa make you rich. He uses endowooza zo kisaawe kinene Your thoughts mukama is a mwayogerera big pitch. nabagamba God katonda speaks ayogera naffe kuyita bintu I told you God bisatu speaks to us ekisooka through three kuyita mu nabbi things, through a prophet. ekyokubiri mu birooto Through dreams. ekyokusatu mu ndowooza zaffe And through our thoughts. katonda oyogera naye otya How do you speak? ng'olowoozeza ku butuukirivu ne ku birungi As you byonna think of righteousness. gwe and nkugambe buli ekyomuwendo nga kirungi whatever valuable thing that is kirowoozeko think oli of it katonda and seek it. oludda lwa mukama lwa birungi na binene na The buwanguzi side of God is of good things. oludda lwa mukama lwa bintu ebiramu The side of God is of living. lwa ssanyu lwa buwanguzi Is lwa of happiness, butuukirivu joy, and victory and buli rejoicing. wootwala tayimu ng'olowooza ku bintu ebirungi Whenever I take manya one nti thing of good things, oli wamu ne katonda know that you are with God. ajja kugaidinga And He will guide you. kyobulaba many times That is why it ofuna says akadde in gwe wekka nga gwe when you get ng'otudde time wekka seated alone, ng'oli wekka you alone, osooka n'osaba essaala you noga wake up and mukama yogera nange and say, God, funa ebirowoozo ebiramu to otaliko to planning clean thoughts. kyobulaba abakyala n'abasajja tubalagira That is why you okubeera command ne women vision and book to have vision book. vision book yeriwa Where is the tekita vision book? vision What do you call byebyo byolowooza They are things kyekyo you think of. kyolowooza okubeera It is what you think of kyekyo becoming. kyoyagala kubeera It is what you want to kyekyo kyolina become. kuwa time It is what you want to give Israel nga time. bava misiri Israel has mukama already yali abasuubiramu God expected them. okulowooza ku kanani To kyokka think of Canaan. embeera ebalume balabe kanani The situation has them, obulamu they see butabuke Canaan. balabe kanani They slide their passing through the eseetabuke balabe Canaan. kanani embeera erwane balabe kanani situation will ekyo fight kaba and they see kyakwagalako olina gy'olaga You are going somewhere. olina obulamu waliwo mukama kyeyakwogerako God spoke something upon you. kalebu yagenda mitinga joshua Caleb went and bwe met baali e Joshua. kanani And then n'agamba God- joshua and told Joshua, ojjukira mukama Do you remember kyeyatwogerako what God spoke of ekyo us? kyeyatwogerako What he spoke of us. nkyakijjukira I still nalina remember. emyaka 45 I was 45 naye kati years. nina 45 But now I'm 85. amaanyi nkyagewulira I still feel the power. mpange eneekyusa ensi yange Let me go and check my ojjukiranga mukama kyeyogera Always naawe remember God spoke ojjukiranga of you. ebirungi bye wakolanga Remember the good things you ojjukiranga obuwanguzi bwe wafunanga Remember the victory you ojjukiranga received. ekintu kyonna ku mundamu gwe Remember the good things you oluvannyuma have. ekyo kikuze Then you kikufuukire maanyi become ag'amagenda power. go oli w'amaanyi You are so tewenyooma powerful, don't underestimate yourself. okoze ebibi n'ebirungi You've done evil and ebirungi good. bitwale mu maaso Take the ebibi good on bisangule and forget funa about the peena evil. esangula Always get a enono ya katonda praise. kwerabira ne katonda yeerabira God even forgets. mutano wange somera Terebulaniya essula 10 onyirwa 17 n'ebibi byammwe oba n'ebibi byabwe n'obujeemu bwabwe siribijjukira nate. ddamu nate tuwulire Abeebbulaniya essula 10 olunyirwa 17 aha n'ebibi byabwe n'obujeemu bwabwe siribijjukira nate. n'ebibi byabwe That even their sins n'obujeemu bwabwe and their disobedience, siri bujjukira nate I will not forget once again. I will not remember kati once again. bw'aba katonda asooka erabira ebibi Now, if God can forget ne sin yeerabira obujeemu and forget ne disobedience yeerabira byonna bye wakola and forget whatever you did ne yeerabira bye wagendamu and forget whatever you ne joined yeerabira obulimba bwo and forget your false ne yeerabira sins okukitirwa kitinga mukyala wa baawo and forget the byonna cheating you made to n'abyerabira your wife. lwaki ng'obijjukira Why do you remember? lwaki okumya mukama bye yasuula Why do you bring back what God threw away?
lwaki okomyawo ennaku gye wava Why bring back the sorrow you left? lwaki okomyawo ebibi bya mukyalawo Why bring back the sins of lwaki your wife? okomyawo ebibi byabaawo Why bring back the sins of your wife? Nedda. weerabire Forget. weerabire Forget. weerabire Forget. naye agambye bw'amakunaaza empitambi After washing away your n'akunaaza filthiness ebibi byonna and wash away your sins, abyerabidde awo he's bivuddeko forgotten. mu nnono ya katonda In the principle of mukama God, tali kulangira God will never just, talangira will never remember ojuka kyewakola luli what you ojuka did kyewakola and luli remind you what you did. oga mukama nsonyiwa When you say, God forgive me, abyerabidde he's kyobulaba forgotten. nti akwata ebibi byaffe That is why he gets our sins n'abifuula white and makes them white, nga bifaana ng'omusaayi And as nga they're bifuula always like blood, nebifuuka and ng'omuzira he transforms them to yembeera ze That is his way. weerabirenga Forget. abakola bubi beerabirenga Forget those that did evil to ate you. mu kwerabira oyige n'okusaasira And in forgetting, remember abantu how to biveeko forgive. bwogera mu Forget. mboozi abantu bangi mu abanabi ba sitaani Many babambadde prophets of the nnyo devil. kubanga mubanyumyako nnyo They have come to you because you speak too much. otuuka wantu nga banyumya ku banabbi n'olyoka otandika Then you start. oyo That's kyeyakola what did he do? yakola bwati He did yakola bwati this, he did kasita this. omwogerako As long yaddo as you speak of ayingiddewo them, they've come. abanabi b'obulimba babogera abalabi ba sitaani False baboogerako nga prophets. babalumba When they speak of them, they tomwogera attack. ng'onyumya biboozi Don't boozi speak of them. oli n'olioni ng'amwogera kugamba faya If you hear one otamwogende. speaking of him, say fire and move. oli bw'ola ng'aleeta emboozi You kugamba hear one faya bring such sirika weegendere conversations, say fire and move on. faya erina kuba mu kamwako Fire must be in your mouth. nga boogedde ku As they musamize speak of ku nabbi Ethiopian, w'obulimba the false ku nabbi wa prophet, sitaani and the prophet of the kale devil. tokiwulira When you hear yalangira of faya it, just say fire. kasi towulira nti oliyo abireeta When you hear one tonyumya thing, mboozi ye don't tebyafa join those conversations. bw'oba tolina maanyi You don't gabirwanisa have power to olukabira w'amaanyi fight them. kubirwanisa There are those that gwe God gives kyokola power to fight them. wakanya bye bakola ne gye Just protest bakuyingizamu what they brought you then oyogere ku birungi And speak of yogera God. katonda Speak of yogera ku God. nabbi be abalungi Speak of good langirira ekigambo ky'emirembe Declare the word yogera of peace. ebigambo ebiramu Speak little weeraguleko things. Prophesy weerabire also. byonna Forget bigera everything. kuwa amaanyi It will agenda give mu you maaso power. That na means that. olwaleero mu savisi y'olwaleero I've done the nsomesa service. kwerabira I've told ngenda ng'amaliza deliverance services winding up ze mbadde the deliverance nkola services I've nga been zikwasa abanabi b'obulimba n'abanabi ba about sitaani false prophets. ekino nga tukivaako Now as we nga leave tugenda mu maaso moving on, fuba nnyo try so weerabire hard to forget. fuba nnyo Try so ogole hard. ebintu byonna And fuba then nnyo ogende wala Try and kugamba go ki far. ekigambo I tell you this mukama one. agerakola ekintu God is ekipya going to give you something new. okusaasira Forgive yerabidde them. byonna He's forgiven nawe them. nabyo batakyabajjukira He does not yabeerabira dde forget the yabavaako mu maaso go false prophets. tebakyaliwo They are no byebakola yabigyawo He's byebakwambaza taken them, he took them abigyewo away. He's taken out whatever byebakozesako they did to you. abigyewo He's taken laba away. mu maaso go See ahead of agenda you. kukola ekintu He's ekipya going to do something new. agenda kukola ebintu ebipya He's going to do something. agenda bikola He's going to do them. agenda bikola He's gonna do them. agenda bikola He's gonna do them. agenda kunyweza He's gonna agenda storm. kuwanguza He's gonna make agenda overcome. kumenyaamenya He's byonna gonna break everything. agenda ziiza byonna He's gonna hinder agenda goba He's byonna gonna chase mu linnya lya it. yesu In the name of nsabye buli ebibadde mu ndowooza I zo pray whatever's mu been in linnya your lya thoughts, yesu in the name of kwata ku Jesus. mutwe gwo Just gamba go nti ahead. mu linnya lya Say yesu in the name of Jesus. olwaleero Today, nsazeewo I've decided okwerabira byonna forget everything. okwerabira byonna To forget byema everything ndowoozako that I've ebitali thinking of, bituufu that is not byebiseemu right, that I've gone ebyabalogo through, those of ebyabasamize those of witchcraft, ebyabankoze bubi those of that abo be done nakyawa evil to me. leero mbasaasidde Today I've forgiven abampisa them. bwe bonna mbavuddeko Whoever treated me bad, abanjogirako I obubi forgive. mbavuddeko Whoever spoke ba ill of me, I fc forgive. mbavuddeko I've leero forgiven. nsazeewo Today I've decided okwenenya to repent. endowooza yange My thoughts enalowooza ku future must think enalowooza of the ku future. birungi Must think of enalowooza good ku things. by'amaanyi Must think of enalowooza powerful ku things. binene Must mu think linnya of lya great things. yesu In the name of imusebeko Jesus. ngusabireko Lift up your hands and nsabye buli pray. ekibale kikutama I agendako pray whatever's been buli holding ekibale your destiny. kikulumba Whatever's been nga attacking banabi ba bulimba banabi ba prophets, sitaani prophets leero of the devil. kyerabire Today nsabye forget. mukama akwerabize May God make you akwerabize forget. enaku May he make akwerabize you forget amaziga so- may he akwerabize forget. okukaaba Yes. haleluya Amen. akole ekintu ekipya May he do akole something. ekintu ekipya May he do eri mu bulamu something bwo unto your akole life. ekintu ekipya May he do eri something magenda go unto your akole journeys. ekintu ekipya May he do eri something. mu lugendo lwo Yeah. akole ekintu ekipya eriwo haleluya Amen. n'abakingira gy'oli Yes. waliwo ebiyingirawo They are coming. onatera kusanyuka You are about to be onatera happy. kyaguza Yes. agambye bankole ekintu He ekipya said, I'm doing tolikimanya ogenda kimanya Yes. ogenda kiraba Yes. ogenda kitegeera onaawangulwanga onanywezebwanga onagenda wala onabeera yes. ng'empologoma onanywezebwa kino kyogera gy'oli okubala 23 bayibuli egamba tewakyali dogo ku baana Oh, ba yes. yakobo tewali dogo ku baana ba mukama tewali dogo ku gwe teririiwo kiriwandikibwa mukama ng'akoze kiriwandikibwa kubanga onaasimbulwa onaawangulwa tolidde ababega nga tolidde muyigo onanywezebwa twala omukisa makata yababa Oh, yes. okole buriki yaba Maya shatara kata berebo yababa, yaba baba. okondere buyababa Yes. wangura
wangura munyere Yesu wangura ab'omukisa wangura ab'ebyamagero ab'obujulizi abakunywezebwa Mukama akuwa ebintu ebipya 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 akutemera amakubo mudungu akutemera amakubo ebibe ne bamaya bakitegeere nti ye Katonda omulamu eyawangura abalogo bakimanye nti wawangura abakusiba bakunonye nga tebakyakulaba ate ensangula amanyago mu kitabo ky'abasamize mu kitabo ky'abalogo ky'abanabi b'obulimba abakubira amasimu n'enamba bajerabire ne wogera babeerabirewo nsabiye yatawafuzo mujayo mu linnya lya Yesu tuwangura tunywezebwa tugenda mu maaso mu linnya lya Yesu haleluya akukyusa akunyweza oyo mwami wo mulabe ng'omuntu omupya mukyala wo mulabe ng'omuntu omupya obulamu bwo bubeere bupya weze bujja ulowooza bupya lowooza ebirungi yo mind ebeere ndamu endowoozayo ebeere ndamu ekyo kisawe kya Mukama si kisawe kya Sitaani ebikula mu ndowoozayo ngambye ebife bifuluma kati bivaawo Mukama akunyiza abantu abapya akunyiza mu ssanyu akunyiza mu byamagero olugendo lugwo lubeere lungi ego tukejoraga Mukama kwerabize in the mighty name of Jesus twesingale z'amaanyi owangudde in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus amen maze eno service ya lero I end this service Mukama ali omu naawe telling you that God is with you. counseling Tomorrow I have counseling. You are most welcome. Tukwaniriza. Olwaleero We thank God that today emotoka z'obwananyini zaguliddwawo private cars have so started wonna moving. woli you are most welcome. So wherever you are, Beera kukola mu tukwaniriza. office sawa emu I'll be in the office at 7. mu office I'll be in the office nga nsaba naawe as I pray with tukkiriza you. Katonda omulamu alwana We believe in the living agenda God. kuwanguza mu nnya lya He's going Yesu to make you overcome. twala ekyamagero Receive a miracle. twala obujulizi Receive testimony. twala okuwangula Receive victory. twala ebinene Receive great byekola nawe mu things. nnya lya Yesu In the name of Jesus. Mukama akupire omukisa God bless you. amen and amen ekisa The grace kya Mukama waffe of Yesu our Lord Jesus Christ n'okukola kwa and the Katonda love of God n'okusiima and the fellowship of the Holy beera Spirit ffe ffenna be with us all n'abooluganda bonna now emirembe and kitagwawo forevermore. amiina Amen. shalom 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 amen. Tabernacle of God International Ministries eya Mount Carmel ekutuusaako Prophet Elisha mu program Yegwe ekyokuddamu mu mulembe guno. Twegatteko mu evening service yaffe ebeerawo okuva ku Monday paka ku Lwokutaano saa 11 ez'olweggulo paka saa 3 ez'ekiro. Service mwe tugobera eddogo ebeerawo ku Lwakubiri okuva ku saa 12 ez'olweggulo paka saa 4 ez'ekiro. Counseling ye ebeerawo buli Lwakusatu okuva ku makya ku saa 12 paka ku saa 6 ez'emisana. Ate family deliverance ebeerawo ku Lwokutaano okuva ku saa 12 ez'olweggulo paka saa 4 ez'ekiro. Ku Sunday tuba ne service emu ng'era ku Sunday okwo tubeeramu ne prophetic service okuva ku saa 3 ez'okumakya paka saa 8 ez'olweggulo. Bw'oba oyagala okusabirwa oyinza otukubirako ku noti 777 noti 331 256 ate gwalina ekyetaago ekitalinda oyinza otukubirako oba okuweereza ka WhatsApp ku noti 7 noti 8 219 927. Tabernacle of God International Ministries okutuukayo ova ku Masiro Road mita za 5 erugala mu Trading Center emabega wa Wisdom Primary School. You move mountains.